Mese yoku jukira wata wafi demu benje kuchike chenkuzi Kule miduwa mlevran father judi sima kulanga yeta miduwa mom Abantu miti benja ulo kulia wakule msi waka mente sebi tundo Abantu msi wapole sebi tuko kwa mdusi sezi kula katonga Kulia doli yenkuzi Sister Maria Elizabeth narumansi Na wakule msi wabalala Singe tridwa ulo wabanta wafi nye ubenye kurugule masaka Ulumanyi duenye kubaku ubenye usingo ubonje Mugwane ufira mwabwirako No kulumi ya balalam Banyi kuwanda badu sipe mduwa liyo lioka Elidu wakatu wampi jini masikiri ya nkozi Aole ya chigochi no Father Simakula atekizantu unakuno Belu kwa taka njini nkule kerezi yu kusawira wafo Ebeda uli mwezi kwa novembe ranga sido nenye mira Ulube nji kumakuru ndara kulue masaka Mbwaga mitu vwa kuwala kajavu wa wakuba Ndima umeginesu ngindara Nasa wakubo kwedako Mwabela wababi abatege moto kezo nebazitega oyiro ba kintu kyonna kyonne kizisula balyoke bababeko ebintu byabwe ekirala abantu baba ne stress nebebaka nebavaako nagenda nagwa kabenje onira menyi kyaba ku madembo okufunza makubo kyaga mchivira kaba ku biduka abamuke ka emisamu makubo nebakolo bubenje Sister Maria Elizabeth Narumansinga yakuli doli enkozi ategeza ntiko somule munene okutakiriza obulambo abantu abakwa kubenje kubanga lidwali lidiyo kumbi kudulule masaka kyoka bakosedwa banji balo kutosiwa mudwali mubude nejiba bila ko kufuba kufuna obulemo obuluberera ona somoza police kungwata bakosedwa mubenje bebateka kuziga bangaliza police ate ekibongero bakosufu nasaba government ebakwatse mu kuzimba wadi ejanje bwa ofunye ubenje the government gwe je tulaba nga ye chayinza kati okutuyamba okutuukiriza ekiroto kyaffe ekyokubanga abantu abo bayambibwa okuyambibwa kw'abantu n'eddwaliro lino ery'enkozi adumira polisi ebiduka mu bendo benedde katonga sadres kabugo alambuddeko polisi y'okumuntu bitadekesire okulabanga obenje bukendera ku nguudo wave enhanced our operations by having patrols here and there they are mobile they are foot patrols they are motorized patrols meya weka beta town council zedi kasula somo zizabona abalina busobozo kuyamba kukuteka bikwizibwa mu ambulance zibirako ku lugudu nokudabize doli yankozi kubanga obenyere busula mugago bamwavo abantu bafa accident ngatibaina wona buyambi bonna bwinza bakola ki kubayamba okugeza wana mukawe town council nsabwo kubategeza basebe ne banyabo emotoka jitulina wonge tuyamba eriyemu ya police ateka bangali ateka kadde mutufu omuntu ayinza okubanga avembalala nga ine motoka milioni rukaga mutufu nosanga nga abadagi na mukalandazi nafuna accident naye motoka zo nazimuita ko ntwa tumaindi wadde na mugagga babadde bakava ku mukula tawali wakabenja akagudde ku lulumo motoka bili bizitopetekanye bwenye kubwenye wakati wabubule ne pambiro kubadde Radona BX donachana namusambu yo ebadde ve masikane tuyota kolola UAL na kakamemu emu ebadde ve Kampala erabanyine bakosiba byansuso abadde wese bagitadde ku mugwa wa Prada badaisi za wajamo abyan bali wanika yakusakide gulino.